nti tugenda mu October, omukulembeze wa Kenya ajja kujja katutabule Kenya. Let me tell you, when Raila Odinga said during the campaign to Uganda does not matter, Uganda is a failed state. Did our diplomats raise the issue? Odinga Odinga, Raila Odinga teyakyogera. We don't have anything to learn from Uganda. Uganda is a failed state. Teri yakyogerako. Teri yakyogerako. People make a statement. But babadde Muhoozi bamunoonya, abamulala kyaliyitiddewo. And why do you overreact? Did you see your ambassador, your high commissioner in Kenya, summoned by the foreign affairs of Kenya to make it a big deal? Yabaguddemu abalabe be, nze mbalaba bagamba Mzee likes his son, but his son cannot control power. Bonga bwe bagamba. Kwata power bagimuggyeko, naye ngeri gwayagala, naye ajja kukwata muŋŋambe obutambi mbukube. Video clips. Nga bagamba. Yes. President Museveni ye mutabani wa mwagala. Naye mutabani we tasobola capacity kwata power. Abantu power bagimuggyeko. Abaana bagimuggyeko tugende mwekezayo. Abakuba Muhoozi olowooza olowooza abakuba Muhoozi bebweru. Eyo yagenda ku Uganda. Abakuba Muhoozi bebweru. Abakuba Muhoozi bebweru babe. Babe, abamukuba babe. Mu nsi ekyo mwosanga nga omwana wa president naye akubwa. Nze bannumba naye mbakubye. Bannumba mbakubye, omuzibu akugamba. Okateera mandu anti nginyeseza akayo kaliba kaliijo. Mbakubye emyaka 10. Tebalinziramu. Tebajja kuddamu. Babonyaabonyeza okukamala. Basasudde ssente empitirivu. Bizinesi nagitta. Bizinesi nabwe zonna nenzikuba. Nenzimalawo. Ejjoogo lyabwe lyonna nendiyamu. Tebaliddamu kujooga bakozi mu State House. Tebalikiddamu okujooga abantu. Katumalirize. Kubuulira ne nkugamba. From now, where do we go? Nze ndi mukwano gwa Muhoozi. Mwagala nnyo. A setback in politics is good, provided embeera yo ogitegeera. A setback is good. Enkonge emala kukuba n'obuuka. Emala kwekoona. Where do we move from now? It seems to me nti afende Muhoozi munyiivu. Ajja kwongera tweets endala. No. When people are baying for your political blood, remain humble or humble yourself. In fact, it would be in the interest of the president and those of us who support Muhoozi to enroll Muhoozi in the diplomatic institute e Bufaransa. Agenda mulwanyi mulungi. President yamugambye nti Alina empisa. Pan Africans. Yes. Agenda Ensi yajagala. His problem, the weakness, bamunoonyeza naye bamukwatidde ku diplomacy. 2, President Bush Senior bwe yalabanga mutabani we Junior talina experience, yaleeta his former vice president Cheney. Because a handler, Muhoozi needs a handler, not an advisor. Advisor wanjawulo ku handler. Advisor, I don't take what he tell me. A handler means a strategy jamu nenjijamu. Muhoozi needs a Yakukwasaganya. Young. Era nze bw'omutunuulira, nze ntunuulira nnyo Junior oyo. Junior tafaanana banne. Ne banne bamuyita ne bamugamba why. Junior asanze enkaddiye. Si kuba okuba omwana kati tebakwatya omwana olugenda mu kiriniki nti bamukubye bakuyolerawo. He's taking advantage. Junior wagidda. Naye bali banne bakimanyi. Bali bali bantya. Bw'omugamba nti Junior Ne baba tokyasobola bakuba ne bakutya. Ate tukyakuba ku baana akajanja ka bano. Kati bawera sigala wano ne beesanga sigala wa Kenya. In 1986 Museveni yali falinganga ku BAT. Tobacco ngava mu West Nile. Akajanja akajanja mu parliament akajanja akajanja busirusiru. Kati sigala ava Kenya. All of the jobs BAT yagalawo. Akajanja. Kakati nze oyo Junior mubala. Tukiyita formative stage. He found me. Tukyakuba. Ate okuba ki? Kati nze nyinza okuba omukazi oluyi. Bukedde nkubeko. Naye omusajja talina sisira kuba omukazi we mu paaka. N'omukube ku mbaga. Kati ffe tetukyakuba bakazi. Batuyoganga bwe baagala. Because we cannot win ewo. Kakati nze kankubuulire. Ne balaba mukazi wange namukubyeko. Baga oyo mulalu. balabanga ente ze basibye Abanyankole. Kumbe Bwe bajjanga mu Buganda ne kiri kifa. Ne balaba ente ze basibye nga baga zakimayo. Kakati nze I cannot win a case against my any of my wives. Why? Abantu bonna bagamba nti oyo bwati bwakola ki? Bwali. Nsobola kuba mukazi kuba I cannot win a case. Do you believe nti oyo gundi Lwasa gwawasiza nagenda mu kkooti okusaba divorce, is there a judge who can not grant? Kubanga empisa ze ki? Oyinza okubanga Lwasa mawulire ge gamukoze bwe bati, naye Lwasa muntu mulamu. Ekyo kisoboka. Image yo bakufuula omusiru. Ekifaananyi kya bw'oyogera Lwasa. Aha. Nti ne Kazibwe Talina baamukuba. bw'anyweza. Kazibwe baamukuba, ti Kazibwe agambye ente zewase. Minisita wa agriculture Kazibwe takkiriza nte zikuba mpiso, ezo zaagala love. Kazibwe ne bamugaa nti agambye mulye emiyembe. Bakwogeza, bakwogeza statements ne Kisekka bamwogeza. Buli muntu yenna gwe bakuba bamwogeza. Nze pulezidenti yanyamba nnyo nankubira akatambi nenkalaba. Museveni yambuuza, "Is that not your voice?" Nagamba, "Naye gwe tomanyi bwe babukola." Nenga, "Pulezidenti, gwe tomanyi bwe babukola. Nyinza okuba nga njogedde wano, somebody is a fool," ne bakagattamu nti Museveni is a fool. Baali bazziwanga bagule bu tapes. Ne bajjayo kano. Ne bajjayo kano, bakagatta Museveni tebabimwogeza. Kabaka, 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 kabaka. Kakati we did not, experts don't help Muhoozi to escape. We would have caution but defended him. Nti enkoko omala giteeka mu nyumba, and aba West Africa bwe bagamba. Kati what do we do? Let him humble himself. Kekatabo kali kati kakuwandiikira nti when people are baying for your political blood, humble yourself. In my opinion, soma one. In my opinion. Okay, katusome akatabo, eddakiika zino 5 zetusigaza. Kubanga The four mistakes by the CHOGM group. Kale. So sooka soma. The four mistakes in We need this young man. He's a good soldier, highly disciplined, but he fell into the hands of his enemies. The handlers. Tetuyinza musuula. In my opinion. Nze siyinza mukyawonakamu. Huh? Nze wendikyayira Muhoozi, if he rebel against his father, ngamuta, kuba nze alwanyisa Museveni sibeera naye. In my opinion, what the CHOGM group has failed to understand is that humbleness is a cardinal principle in politics. It is always advisable that if people bay for your political blood, remain humble and humble yourself. The public always sympathizes with the victim, not the arrogant ones. Political enemies are always satisfied with humbleness, and when their enemies or when their enemies are humbled by the situation. For example, the Kenyan politicians who were indicated by the ICC went to the Hague. The TV images flashed on international media will eventually satisfy their political enemies. They have traversed Era Kenya Uhuru yawangula ne Ruto. For what they call royal. Anybody who goes to God over earthly matters is a Is a sinner sinner. Who needs mercy, not persecution. Gbagbo in Ivory Coast came out in West to quench his enemies. West. And to win sympathy from his supporters that he fought for their votes up to the end. In the future, this will be a political asset. Era kyatuukirira. Gbagbo bamuta, kyatuukirira. In Uganda, He humbled himself, yavayo. Kasooka wansi. Kasookakana wansi. Major General Muhwezi is humbled by the Humbled police by Kayihura. Who raided his residence and turned down mattresses and sugar barrels. Muhwezi put on a brave face and did not desert the government as expected. In fact, Besigye, who was attacking government for not prosecuting the corrupt, became Muhwezi's defender overnight for opportunistic gains. However, Muhwezi remained steadfast. Major General Moses Ali did the same. As a younger reporter in the Munno newspaper, I covered Ali's first meeting with President Museveni. He landed at Entebbe Airport with his own Land Rovers and personal security that guarded Lake Victoria Hotel. However, when he found himself on the wrong side of the law, he put up a brave face and bounced back in the political limelight. My considered advice to the CHOGM group is that waliwo amagezi, they should emulate Muhwezi, Moses Ali and others who have faced similar and worse situations before. Kati ono ndowooza oyongerako General Muhoozi. Naye Ugandans want to see them in the dock where they should confess their innocence and regain their full status in society. This is the imbalu of politics every politician must undergo if or she wants to reign, to regain lost credibility. Okitegedde? Era kyebakola Kubeera humble. Esimu yange, Kuteesa, Honorable Kuteesa went to the dock. Kuteesa went to the dock. Era ne bamugamba, n'abagamba nti akaki nti ofisi ya UGG teri fully constituted, but Kuteesa went to the dock. Era muwala we eyafunira Muhoozi nebaleera tebazibibajja mu kooti. Once Kuteesa appeared in court, n'agenda mu dock, who is following him? Muhwezi. Mukazi we yagamba Kayihura, if you were warrior, why don't you confront Kony nebawulo za sukaali n'emifaliso? Kaboyo, a close relative of the president, ayita Mama Janet Sengawe. Kaboyo was seen carrying her mattress to Luzira. She is a minister. What else do you want from her? Has already humbled herself. Moses Ali had a seat in Luzira. Yajja wamaanyi nnyo, yagamba Museveni, "You killed, I killed, no apologies." Nga wamaanyi nnyo. Namulaba bamujja mu lubiri, Kazini yamukwata from State House, alina olupapula olwa guide. Moses Ali doesn't know me, naye namuyamba nnyo. Moses Ali namusanga bamujja mu lubiri, mwalimu Kapitaani Gayira nga talina saati, bamutwala ku Impala House. Eventually abadde ki? Humbled himself. Yamala eruzira emyaka emeka? Moses Ali yamala eruzira emyaka emeka? When he came out, he humbled himself. Clinton yajja mu Congress, najjawa kubanga Abayisirayiri be baali bamukuba. Paapa yepanka ku Bayisirayiri, neyepanka ku Clinton nti bakole baba Abapalestinian state yaabwe. Abayisirayiri, Mossad yakuba kereziya mu America. Kereziya diocese ezimu tezi bakwata obwana, naye nga obwana bwe bagamba okukwata babukwata myaka gyataano. Paapa yatuuka okulagira Abakatuliki mu kereziya, tibannange bafaza mwenna mufukamire mwetondere abantu ngo Omuyudaaya. The Pope offered himself naga nti mmwe mwenna abasosodooti, diocese mu Amerika zaggalawo, naye nga bakadinaali babagamba mwakwata obwana omutu mwasodomalize mu myaka gyataano, naye nga bali mu 90. Mossad yakuba kereziya. Mossad yakuba kereziya. Era mu Australia, kadinali wa mu Australia yagamba Paapa nti abasisita babuze, tufune abawala abakola mu bbaala nga bakuba bambala jiini, bakola mu bbaala ekiro nga bakola emirimu gy'eddiini. Paapa n'amugoberawo, yamugamba babuze, babuze, tetukyalina basisita, kereziya bangi kuba mu America. But the Pope humbled himself. The Pope humbled himself n'agamba nti Obote bwe yajja wano yakisinga ettaka nga kumawugwa ku Busenyi. The Pope kissed ettaka. The times when nze bankubye bukubi, nze banvaako balinga bibe. Somebody says, "Let us pay him." Museveni gave them my money, 5 billion, ne bazitwala. Otherwise singa nange nabavaako dda, but my defense is to be defiant, okuba confronting if they opted. Temuli kubeera humble. One day kugenda mbafukamire. Waliwo ali arrogant ennyo atawangulwa nga kalinga Putin. Putin ekimukubiza mu Ukraine, tawangula nga bwe yakuba Abachechenia, baki natekinga things for granted. Okay, chairman.